Buli munnansi wa Uganda okusinziira ku bukumu bwe balina, buli munnansi aba alina naye emboko bibiri ewaka Lwaki? mu maka go ga pulezidenti. Kati ffe tugenda fumba omuceere gwe batafumbangako e Uganda. Kati ku luno ffe gwe tuleesa. Order efuluma ng'eyo wansi emboko gye kabira amakomera gaba gaabo. Bwekiri. Ababa balidde ssente z'omuwi w'omusolo. Gaba Kuba bo aboogezi tebagenda kukoma. Bangi ne ku mulembe Oyo gwa abogezi Yesu bo ne ku baaliwo. mulembe gwa Yesu baaliwo gwe tomanyi. Njagala mutya Bannayuganda bannange. How are the gains? 2026. Commander Kayembe Solid Empire. Chicago. Mabombwe gy'olina otusanga buli mubi yenna omusanga eyo gwe gw'omanyi gw'oyagala okulabako ng'onyumirwa byakola. Gwe beerako ttaano wange bali mu Solid Empire. Naye ha mbadde nsaba babuuzako babboyi. Mugamba mutya bagenda mu nsi empya? Alaale. Naye Abannayuganda anaabagamba ki? Naye simanyi baganda bange. Mukulembeze ki gwe mugenda okulonda abaagala nga Pulezidenti Museveni? Taliiyo baba. Mukulembeze ki gwe mugenda okulonda n'abaagala nga Pulezidenti Museveni? Taliiyo, mumuvodde, mumuvumye, mugenze mu nsi ez'enjawulo, muyimiriddeyo mukangabadde, muvumye omukulembeze w'eggwanga. Baganda bange, naye mujeeze eggwanga. Mugende muvume Kagame. Bamuvuma nnyo kale, genda ovume Kagame. Genda Tanzania ovume owaayo. Bagundi mwepankapanka ono omusajja abaagala. Bwe mba nga nze yiye neteeka mu kiti kye nga nze ye n'onvumirayo nkonona. Oyinza tufuga otya? Sooka obuulire, oyinza tufuga otya? Boyi nga ye. N'ogifunamu ebya ddala. Nga nze. Nga ggwe. Nga nze ku ndaba gye ndabamu. Kuba ate muzeeyi boyi, muzeeyi ate muzeeyi, muzeeyi alina ekintu kimu kye ndabawo kyati kya, eky'amaanyi ekisinga ensi zonna ez'enjawulo ezitwetoolodde. Okimanyi nti buli ggwanga oba buli munnansi afuutukayo mu nsi gye tutamanyiiko ali wano. Ffenna yatukuŋŋaanya n'aba ng'asobola otufuga omuntu ogu. Mpayo pulezidenti omulala ng'ogamba buli munnansi, buli munnansi, buli munnansi ng'ali mu nsi eyo, buli mu nsi endala yonna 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 ezitwetoolodde ng'ali mu nsi eyo. Abamu bagamba nedda, abalala baddeko mu nsi zaabwe. Naye no wano abasobola ali gumite. Waliwo ensi nga Jajja. Ate labayo. Naye oyinza tufuga otya? Nga nze ngenda- Tufuga nze. gwe Nga tekkiriza mukulembeze. Bwe mbeera nga nze ngenda okubafuga. Okusinziira ku Bannayuganda emitwe gye muyina emigumu. Emba natendeka eggye lyange nga weriri ng'era ndyesiga. Mbayo n'ebisajja byange eby'oku kiddo. Okitegeera? Buli munnansi wa Uganda okusinziira ku bukumu bwe balina. Buli munnansi aba alina naye emboko bibiri ewaka. Lwaki? Mu maka go ga pulezidenti. Mubeere nga musobola okuba nga muntya. Mbakuumire mu mpisa. Kuba mba sinakubye tebajja tegeera. Tebategeera nti osobola bafuga, olina bakuba bukubi. Sikulimba. Tebasobola kukitegeera. Jajja emboko ebi bibiri buli munnansi. Omwana omuto alinayo 10. Kati olwo abalya ssente z'eggwanga. Ssente z'eggwanga. Ate abo. N'azibulankanya. Abo nfuna ekinnya ekiwanvu ky'ensima. Ne ntekayo amagye gange ag'omutaka eyo wansi. Okitegeera? Abo emboko zaabwe ziba njawufu ku za bannansi bano ab'oku nsi. Kuba bali mbamba gye ku planet eno ey'oku nsi nga mbatadde mu y'oku ttaka. Oba ne zi go down. Ya, emboko yaabwe eba ndala. Underground army. Okitegedde jajja? Era abo mbakuba mu nkuba eyabwe eba njawufu. Baja ne badda nga amaliba tebakyalina nga bannansi balaba bakakasa nti bano omusaala gwaffe baalinga baguulya ssente zaffe z'omusolo. Nga bamulabira kaba wanjawulo nnyo ku banne ng'akubiddwamu ku buti. Obuti obutuufu. Abo bojja fuga nga pulezidenti oba obasobola. Ab'amakomero bo bagyeko emirimu. Basi bagyeko ate nga ezo go down mazi fumidde bongere basiba abo emboko bazi. Just order efuluma ng'eyo wansi emboko gye kabira amakomera gaba gaabo. Bwekiri. Ababa balidde ssente z'omuwi w'omusolo gaba maawufu n'ag'omuntu wa bulijjo. Kuba gwe bababbye kasimu n'abalidde ssente za ggwanga. Bwekiri. Bwekiri, abamu awufu nnyo abalina kubwa mboko nga zize. Museveni akirowoozeeko. Naye ne Pulezidenti Museveni akirowoozeeko ekyo, abalya ssente z'omuwi w'omusolo. Enkangavvula yaabwe ebeere nga ndala, omuntu omukangavvulire ddala aleme kisa. Enkangavvula etya? Naffe eno tuddemu ku maanyi tugambe muzeeyi gy'ali mu ntebe akola, Muyambako kubakuba. obadde ki? Ate abamulemeredde naffe eno gye tuli nga Solid Empire Kayembe Mabombwe. Tukuba. Era wagamba nti wano waganye nga ffe tukoonawo nga batereera. Abali bulankanya ssente z'eggwanga, ababasindikire. Nnyo n'amaanyi. Ate nga ate era tuli gumite jajja. Tuli gumite. Era n'omukulembeze w'eggwanga akimanyi naye gy'ali akimanyi nti Kayembe Solid Empire gy'ali kuba agiraba. Kyoto, si kyo sigenda gamba nti omusajja oyo nze sigenda mumuggyako ntebe nti musige, kuba sinze nagimukwasa. Eyo entebe Eyo entebe yamukwasibwa yava wala Katonda. okimukwasa nti yiiyo okwata entebe yose bw'ofuga emyaka gyonna gy'okola ki? Gyoyagala. Gyoyagala. Wano omuganda gwe badde basinza abanyumya abasinga bamukubidde endereetu mbusimanya ye Kyagulanyi yayimireyo ku magulu ge n'agamba abaganda muli basiru. Kati omuganda mu butuufu bwe omugambye omusiru ate akwata ente bakuwe abamugwagwa. Kati abajagala ajegwanyiza. Abajegwanyiza. Kyagulanyi. Abajegwanyiza nga Oyitamu Kyagulanyi. amagezi ki? Alina tuula ku ntebe n'agenda n'ayogerako ne Saleh, n'ayogerako ne Muhoozi, ne Muzeeyi Museveni, ne Natasha n'abasigadde. Naye wabula nga tannakola ebyo byonna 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 asooke asooke afune enfuga gy'afugamu amaka ge alyoke alowooze ofuga eggwanga. Aliwa yenna. Kyagulanyi. Mutabanyi wa Bino si byakuba nti nfuga amaka ofuga eggwanga muganda wange. Amayumba mangi agali mu nsi Uganda. Si Uganda ofuga amaka go. Eri ofuga nsi yiyo ng'amaka go. Era osibawo ekikomera n'oba nga w'otwala. Okitegeera? Naye lino eggwanga tabawo kikomera oba osala nsalo n'ogenda mu ggwanga eddala n'ogenda mu ddala. Kyova olaba waliwo akulemeredde olinnyawo ennyonyi. Okitegedde? Ono omwami ajalowooza nga bw'afuluma mu nnyumba ye n'agamba ngenda ku airport. Kulinnya nnyonyi n'agenda mu Amerika. Jaza agenda ova mu nnyumba ye agende mu State House ateese Ate tabaawa. ngali ewa. Naye kati labayo. Naye kati labayo. Naye nze kyemmanyi oyo omukulu yatula butuuzi ne baganda be ne batandika bizinensi. Omanyi kye bayita family business? Etya. Komanda munnyonnyola. Alina akantu ke yagamba. Yagamba So tosooka omunnyonnyola abantu awo. Oyo omukulu omulaba. Yakeera ku makya ndowooza ne family ye n'aba family ye sijagamba nti ne family kwa family ye kantu sijagamba nti n'ab'enju ye n'abantu be N'ab'enganda ze. n'ab'enganda ze nga batambula. N'ab'emikwano. N'ab'emikwano gye n'abooluganda. Emikwano nno giba gya munju ebiseera ebisinga mu muteesaganya. Kuba mulimu emikwano gy'otaleeta naye gye mwalimu abooluganda be baali basinga kuba Chairman Nyanzi yatulanga ali n'agamba gundi otumwe kkaadi ya Nuupu. Okitegeera? Ono tetumuwa. Joel Ssenyonyi n'agamba nedda oyo aleete ssente. Okitegeera? Era tukkirizagana ng'olina otola ku ki? Ku majja. Kiragira gwe ow'ebbaali wateekangamu. Okitegeera? Naye gwe ow'omunju bagambanga kuba ow'omunju baalinanga engombo ku baposita ezizo naye nga kuliko ne Pulezidenti Kyagulanyi. Okitegeera? Era bw'okuba sekyo oba okubye ezizo kuba n'eza Pulezidenti ow'omunju naye gwe ow'ebbaali olina oleetayo 4,000,000. Kalabe ka business akali 4,000,000. 4,000,000 ezo muganda wange ndaba kati bameka abagwa ku kadi ya Nuupu abo. Baleeta ssente zaabwe. Waliwo gwe bakuba 3,000,000. Naye gwe. Segona gundi akyali mu kukaaba Walukagga. Akyali eyo Wamuwulirako Shoto? Namuwulira. Ali eyo. Ali mu miranga. Yabba n'akayimba awo ssebo. Naye Walukagga yali musiru. Yakuba akayimba baavu tuli mu kkomera. Ke kamulwisa akalo, ke kamulwisa Nengamba Walukagga ndi akoze atya? Ate dakiika y'emu n'akulaga nti ate akomyewo kwesimbawo. Oli Walukagga. Naye ekisajja kirabika kituufu kye kyayogera nti ebitabo tebiwera. Ebya Walukagga? Byo byali bifu muganda wange. Naye asooka addeyo yeetereze. Walukagga asobola okuddayo. Oba olw'okuba yali akuba kadongo kamu kye kiboogezesa ekyo. Walukagga bagamba we Masaka. Oyo musajja asoma Kalwera. Oba we Luweero. Yasoma Kalwera. Ebitabo bitono. Ebitabo bitono nnyo. Yagwa mu mugezigezi kiri bwe kiti. President gundi, President Museveni mugezi. Naye afunye omugezigezi mu Segona. Kiri kitya? Okiraba otya? Kiraga eggwanga liba litambula ligenda mu maaso. Oyo omusajja mugezi Segona era gavumenti emwagala nnyo era emutunuulidde bw'eti. Emwagala emulaba. Walukagga yalina koma we yali alina okukoma. Walukagga yali talina Nga talina kugenda mu ntebe y'abakulu. Yalina sigala n'atukuba omuziki ffe tunyumirwe. Naye nga nze kye ŋŋamba, kye ngezaako okugamba ab'ensi empya. Ab'ensi empya. Ab'ensi empya. Bafutumigere mu balaba. Mwagula engatto za bbulaaka twaziraba nga muzisiize ebizigo. Naye temwatuuka gye mwali mulaga bagundi. Bagenda kukomawo ku mugundi ejja. Ate nga pulezidenti waabwe yabagamba mugende munonde mutanonda sidda. Ani gw'olaba ku sayidi ya Nuupu ayinza okudda ku Kyagulanyi? Sayidi ya Nuupu. Singa aba alemereddwa okudda. Aka kabina kaba kalina N'agamba, kati nze nkivuddemu kitadde. Yali alina okubeerawo. Sewali sazo nasobola kubeerawo kuba yalina okubeerawo yali Sseggona. Yabadduka. Era yabagamba Kyagulanyi akwatemu, bamala okukwatamu nange nkwatemu. Ne bigaana. Kati wuyo emisinde yayiwako yabaviiridde, kati bagenda bakolera ki? Eh, tubalamusizaako. Ni musajja muyiribi, ni musajja musibi wa tayiro. Nga bwe mundaba, mbasaba bannange mumpe emirimu. Ne Kyoro TV mbasaba mugiwagire nnyo, bantu bange, Bannayuganda mwena mwena. God bless.